Ngemu kungeri yoku kwa sebila gribia ministry yebio bulamo. Kukuluanyi soksa sanyo buluwado kwa COVID-19 mugwanga. Aba kulembeza bapake ya usafi batongo zolu chiko. Olugendo kolo kulabanga batereva bona. Na basabaze mupake nuba gubelele bila kido. Nga bakulembedwa Muhammad Kawoya. Omwagezi na bakulembeza bapake na balala. Batade waka chiko kibatumye usafi tax park enforcement. Eranga baweredwa matao. Okuba ula kubala lido kuvolwa lido. Dereva ne conductor na sangibwa. Nga tagondedde biragiro bino wakuumuzibwa emyezi ebiri n'emmotoka ye ekwatibwe weebwa ekitongole kya KCCA nga yakumuddizibwa ng'obulwadde buwetewo. Twewaddeyo nga usafi park okukola kyonna ekya Minister of Health kyeyagala. Atasobola kugondera nkola eyo ey'ebyobulamu mu usafi avaamu. Enteekateeka eno etwaliddemu n'abasaabaze nga anaasangibwa nga tayambadde masiki oba okugaana okunaaba engalo n'okupimibwa ebbugumu ly'omubiri wakukolebwako ng'amateeka bwe galagira. Abasaabaze mulekerawo okuvuma baddereeva ne bakondakita n'abagambye okunaabako mu ngalo. Batandikiddewo olunaku olwaleero era bakebedde buli mmotoka kyenkana zonna n'ezisangibwa nga zituukiriza ebisaanyizo. Lwaki tukola bino byonna? Ky'olw'obulungi bw'obulamu bwaffe? Kubanga eggwanga ligenda lyeyongera abantu abalwala n'abafa. Bongedde amaanyi ne ku miryango egiyingira paako kakasa nga tewali ayingira nga tanaabye engalo n'okupimibwa ebbugumu ly'omubiri. Mu kusooka wabaddewo ekiddo ekikoleddwa ku baddereeva e Katwe. Mwe balagidde emmotoka zonna okudda mu paaka ya usafi nga babategeeza nga siteegi ya ShopRite bwe yaggiddwawo. Lwaki fe tutandise bikwekweto bino? Poliisi ne kanso nga tezinajja kubanga fe tumanyi nti enemmotoka ekolera wano, eneekolera wano, eneekolera wano. Era mulaba ne twakiryaliza obulungi nnyo. N'abakolera ku Queens we bakedde kulaga butali bumativu olw'engeri KCCA gye bayisaamu. Kino kidiidde ekikwekweto ekyakoleddwa olunaku olw'eggulo bannaabwe ne bakwatibwa n'okwonoonebwa ebintu byabwe nga kati basobeddwa aw'okutandikira. Ne tusalawo tujja tusikira ekiji bannaffe bavuge takisi kati batugoba tukulemesa ekifo kyetukoleramu mwe batugoba batukwata bannaffe babatudde okuva kyo tetunaddamu bbalabaagala tugendeyabukanya so tusaba pulezidenti Museveni atuyambe kubale mukulembeze eggwanga atuyambe atugobere kesisi wano. Baddereeva bano bagamba nti si bakuva mu kifo kino kubanga we bayiyiza ekyokulya. William Buyondo ne Brian Membe be bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.